mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle amanya anzisigabwa amurishije najja musinziro kubera nga mugoberera amukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Sheilah Gashumba munanga ageze maso n'okubeera nga yanukula akatambi ke kafuluma abasinga obungi balowooza nti agenda kwekweka, agenda kubula, agenda kulwawo okulabika mu mawulire, talina kyagenda kunyega. Andowooza nga ye gwali ku Martha K, kuba ye ndowooza yafuluma n'eggwanga n'agenda mujjuka n'omukyala Becky ajjuuko, bambi naye yakaaba era n'akogga n'okukogga, yaddamu kulabika ku show ye. So mu mbeera bw'eti ye Sheilah Gashumba mwattu agenze maso n'okubeera nga avaayo n'agamba nti mu bulamu bwe takyayina kyatya. Ebintu byali yasinga okutya byali bibiri: ekimu, abantu okulaba obwereere bwe mwabulaba, kitegeeza nti takyayina kyatya kw'ekyo. Agamba ekyokubiri atya oba yali atya okufa. Agamba kati bwe yamanya nti nno atya okufa, teri kintu kiri mu bulamu bw'ensi buneeno kyatakoze mu buto bwe. Agamba byonna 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 ebiri mu nsimbi enyumiddwa, ennyonyi nzirinnye, bye njagadde okulya mbiridde, ebifo mbirambudde, ndowooza n'abasajja era abaddeko n'ab'enjawulo. Kati gwali eyo ng'olowooza nti Sheilah alina kyayinza okugenda maaso n'okubeera ng'atya oli ku bibye. Ono nno nno era munnange mu bulamu bwe taata we abaddewo nnyo ng'amusapootinga. Njagala nsonga enkutereyo omu ku butambi omwami Sheilah Gashumba bwazenga ayogera ng'alumba abo abagenda maaso n'okubeera nga balumba muwala we. Kano yali alumba case ng'akyakola ku One Card Karakata NBS obasanyuka TV. Kawulire. Akajafe abakola mu media house emu singa bade media house enalanga yirumbe eno kiba kiki kiba kirala munganzo musajja omuganda nonsense ninga kitufu musajja omuganda ani amuganyi zendi muvandi mwe so what uli muganda so what zendi muvandi mwe omulala musoga omulala mucho uli mulala mulala ngo abaganda bakwata kunjuba ne musajja bakasajja musajja muliye gwanga limu nti abakiga abanyankole bakwata muguru. Bobo gama chwe oli musajja muganda genda okole ku BBS kubanga purportedly ye yabaganda kindi kalisa musajja mu Nyarwanda muvandimu vayo. You get it? Nze siri se pate ya Sheilah yo 20 I think 21st was a rachi madenzi this nenga abaddo cha studying ambera kwa kantu katono kiyabagama nze nakula bali benda ba singa Sheilah yayambala ngabwe mugabo yayambala ngali rubaga mu church ogamba kontikale ngamba no ha twali ku Ibrahim's awards abana bayambala labe bifana nyi hey zibonga tya bogera ku lwachi ya lumbyo ku Ibrahim's awards so lwachi niyo view lwachi roza bagita fitina ekintu ekiba ita fitina lwachi kasumba ne case bali bade bafitina Sheilah why wali wo muntu okimanyo sola kwa no muntu for 20 years ngata kuagalanga ko it's possible yes. Nefe na tewali kufa sobola kuchusa jetu wava netu solo kuchusa jetu laga Sheilah was era ya soko kavalinga Channel Awards one in South Africa na agena nadda kuchitike Sheilah la bas Sheilah ya kadi ya passports mamu kadi ya socks inja ulu ani ya kadi ya socks ogambi oja Sheilah kadi ya passports boba kadi ya socks buno buwalo bumu wala mpa ya missing flights mumu missing periods ogambi oja Sheilah kadi ya passports boba kadi ya socks buno buwalo bumu wala mpa ya missing flights mumu missing periods so don't ogambi oja Sheilah kadi ya passports boba kadi ya socks buno buwalo bumu wala mpa ya missing flights mumu missing periods so don't even dare attack her ogambi oja Sheilah kadi ya passports boba kadi ya socks buno buwalo bumu wala mpa ya missing flights mumu missing periods kati byebyo Sheilah amunange yomu kuwa walawa neno aba TV personality ateera aba socialite abadde basinga okubeera abamanyi nga ne wankubadde nti abadde nga ateeka ebifaananyi ebimu ng'ali ku beach ali eno neno neno neri abantu manyi nyo babadde agenda maaso n'okubeera nga inspiring nga naye akatambi
Awe kafurumye, kagenza okufurume jana unyisize tekawa waziza nyo matuga abantu kugamba bannange osanga babaddengawo nga bakisuubira nti luli bw'olwo kwebyo byeyeekolaakola osanga kali fuluma kati munnange bali yagenze maaso n'okubeera nga akibakuba era n'abagamba mufe ku bibakwatako kati bantu bangi nnyo abagenze maaso n'okuba nga bagamba nti bazze bateekayo obutambi bwabwe. Bano bemu ku bantu bagamba nti nno baateekayo obutambi bwaffe nga tetubimanyi era baatuswaza. Kantandikire ku basajja, waliwo Jakapemba akake kaafuluma, Lwasa naye akake kaafuluma, ne wabeerawo mu bwabakyala akali recenti, waliwo ak'omukyala Christine Nampeera, waliwo aka omukozi wa TVM Robin Mweruka, then wabeerawo akakookoonyo Angela Karule, ne wabeerawo ebya Desire Luzinda, ne wabeerawo ebya Mathake Sindi Kosa ne Sheilah Gashumba kati saawa zino n'abalala bangi, naye nga munnange bigendera ddala maaso n'okubeera nga bibeerawo ebityo. So mwongere okwegendereza era yagenze maaso n'okubeera nga abalabula nti mwena mwena abakozesa accounts ez'enjawulo naye nga muteekayo namba zammwe ez'amasimu, wali abasobola okuzaakinga ne bayingira munda buli kimu ne basobola okubeera nga bakitegeera nga ye bagenda maaso n'okubeera nga baakinga alaini ye ne bagenda ku Snapchat ne babanga buli kimu bakikyusakyusa okutuukira ddala n'okuteekayo obufaananyi bwe obuseego. Byebyo nze Sheilah Gashumba.